Uganda Byogere. Esebo. Kakati omuvule guno. Yarama nti alizikibwa wano nga gukyali muto. Guno omuvule. Kati gukuze. Narama nti nzikibwa nga ku muvule nkuume ekiggwa kyange kino. Era tewali yamuwakanya. Olwafa nga tosima ku muvule gwe. 2015. Ntana yali ya Fuuti 10. Fuuti 10. Tujalirirako Subi okuva Wansi nga bw'oliraba. Tekuli bbaati, tekuli ki olwazingibwa mu mbogo. Twateekako Subi okuva Wansi paka waggulu. Era buli luvannyuma lwa myezi ng'ebiri esatu tuteekako eddala kuba lino lyolaba pya twakaliteekako wiiki 3 emabega. Gy'olaba eno loole ennamba. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Abatulaba sako na abatugoberera ku mukutu gwa Uganda Byogere. Kukubiriza usubscribinga, nekubiriza okusharinga, okomentinga, sako n'okubunyisa omukutu gwa Uganda Byogere. Lubadde lugendo luwanvuko okutuuka wano wendi. Era neesanga nga nina lumalako nzekka. Newankubadde nga mbadde nsuubira nti n'abalaba jjo okunneegattako. Naye neezunganga nti nduliko bw'omu nsobole okubate nga nkulala ekiyiza okubata kikugattirako. Nze ansa abatulaba sako n'abatugoberera. Eka yonna eya pulogulaamu eno yakumanyisa ebyewunyisa ebiri mu ggwanga lyattu Uganda. We nakola pulogulaamu ya Magala, Muzeeyi Magala, bangi bantuukira ne baŋŋamba nti singa osobola okuvaayo n'ogezaako okuba te ng'onoonya ebintu eby'enjawulo ebirimu ebyewunyisa ebiri mu ggwanga, kijja kuba te nga kitukolera ddala bulungi. Ndi Kiwenda, otuuka Ekiwenda n'oyingira Wansi eyo, otambulako okwo akabanga akawerako mpaka bw'otuuka mu kitundu ekimanyiddwa nga Bulesa. Bulesa n'eno gy'osanga omwami atambulizibwako ebyafaayo bye ku kitundu kino. Otandikira ku Kiwenda okumubuuza nti gayaza nemupaka enkadde nti ani eyaziikibwa mu Subi. Ekigendererwa ki na buli kimu ekyamuviirako okubate ng'akola kino, nina omwami gwe ntudde naye agenda otunnyonnyola akawonvu n'akaga. Lwaki baasalawo ekyo? Abaffe tewali kuwunya kugenda mu maaso? Abange ssente mmeka ze baasaasaanya okubate nga kibeerawo, era omuntu asobola okubate ng'alabako nti omuntu akyaliwo oba nedda? Kugambye nze Kakalaamu the answer. Nina abantu be ntambula nabo abanyambako okubate nga tutuusa pulogulaamu eno gy'oli. Mu bo mwe muli Aj Amiru Kakomo, omwami ono mulombi wa dduwa asangibwa na Luvule Kabulengwa, eri bonabona gye musinzira okubate nga mutulaba, osobola okubate nga omutuukirirako. Ennamba y'essimu eri wansi awo, osobola okubate nga ogikubako oba okuwatisaapinga n'akubuulira ebizibu byo. Ssebo nkwanirizaako. Kale ssebo. Omukutu gwa Uganda Byogere kwe tuli. Ssebo. Gyebaleko basebo ne bannyabo abatulaba ate era abatuwuliriza. Amannya nze Kizito Isaac Kitunsa Kikato, ndi mutabani w'omugenzi Edward Sebanaakitta eyaziikibwa mu Subi. Yesebo. Ekyabyafaayo ate kimala galabika, tekisangika. Wabeerawo omuntu nga enkuba weebeeto nnyo. Yesebo. Enkuba esobola okumutuukako. Kyaliwo bbanga ki? Era mwamuziika mwaka ki? Yaffa ng'ennaku z'omwezi 17, omwezi ogw'ekkumi n'ogumu 2015. Bbanga si ddene. Yali myaka kati mukaaga. Musajja yali mukadde. Kuba olugendo lwe lwali luwanvu, ndowooza Lubaale yamusamireyo mwaka gwa 2005 mugumu. N'asamira Lubaale n'anoga. Yamala okusamira Lubaale n'anoga n'atuuzibwa
yatuzibwa wasenkulwe yamusameza natuzibwa namulaga nti kino kitambula bwe kiti kino kitambula bwe kiti kino kitambula bwe kiti kati lubale buli lwomulwa munnyo mufuuka abooluganda atandika okukusomolera ku byama kakati n'ebyama ebyokuziikibwa mu Subi oba olyawo lubale byebimu ku byamusomolerako namugamba nti onaziikibwanga mu Subi yesebo ekigendererwa era afune muki oba mumona abamufunye muki nga mumutu byafaayo kubeera tekimala gasangika byafaayo kuba kakati nzaali wano naawe lubaale kakati ngenze mutegeera emyaka gye nnaakamumalamu 16 naawe oli musamize ndi musamize yennyini yansamiza ng'akyaliwo abalaguzi kuba yabantwala mu balaguzi abawera ndowooza nga 10 nga balagula ekiragambo ekifaanagana bantunulangako butunuzi nti gw'oli bamusawo muganda gw'oliba musawo muganda tolikola mulimu gwonna ku nsi kuno ne gutereera era nagezaako okukola emirimu nawunzika bikoze ki nawunzika biganyi nga nzize nsamidde lubaale nfuuse omusawo muki nfuuse omusawo omuganda kakati ekintu ekyo simanyi na bwenyinza kikunnyonnyola naye nga kintu kya byafaayo nnyo tomanya nange bwe ndi kaddiwo oba bwe ndi lwamu ennyo nange nnyinza okukola yekyamagero kuba we nkugambira nti lubaale akola ebyamagero nze senkulu eyansamiza yakiŋŋamba gy'ali mulamu yaŋŋamba nti lubaale yamugamba bw'alibeera ng'afudde ewaabwe ku kijja waliyo omuvule gugenda kumala kwekuma omuliro aziikibwe eyakiŋŋamba gy'ali mulamu gy'ali yeyansamiza ku kijja kuliko omuvule gulimala kwekuma muliro alyoka aziikibwe bwe gulibeera nga tegwekumye tebamuziikanga gulimala kwekuma ate era nga gujja kwekuma kaakati bye byama bye nkugambye nti bw'olwa n'omuntu oli lubaale mufuuka ab'omukwano kaakati n'akugirira ku byama oba okufuula owetutumu kuba kaakati eriyo abasamize edda abaalingayo ab'amaanyi kati nga bw'owulira ba kaweekwe eggangu abo baali basawo baganda ejjokolera mpinga baali basawo baganda nga b'amaanyi ndowooza bawulira amannya gaabwe ne gye buli kati tegakola ki tegavaawo kakati kyekireetesa ekyo bw'omukolera ebintu ye n'asiima asobola okulekawo erinnya ly'omwana n'omuzzukulu ne bakwogerako bwe kitebwe kiri Yaffa nina emyaka 27 26 nga ndi musajja mukulu kubanza yanzaala ayina emyaka 6 85 25 awo emyaka gye nalina yanzaala ayina emyaka 6 mukyalo wange ate nga mugambe nti yali yakimanyi nti ewaffe tuli basamize ewa webamuziika manju kuba kakati manju manga awo tewakye kirina buzibu kuba wano weyakoleranga era nange wenkolera era namu mulimu ebyewunyisa bw'oba oyagala osobola okugendayo n'olaba tusobola otambula mpolampola nga bwetugendayo gyeyaziikibwa oba tusooke wano wano waliwo ebyewunyisa byesaagala kutuukawo naye nkusanze oledde oli mu mirimu gyokajja nagitambula abatulaba era n'abatugoberera ku mukutu gwa Uganda Byogere mwami ne bamuyita Isaac wembadde nga ntuuka wano eno bwe baŋŋambye nti agenda okunnambuzaako era ekyalo kyonna kimumanyi n'omwami eno gye tugenda bamumanyidde ddala bulo nnyo ku kyaliwo yalwala bulwazi yalwalira olunaku lumu nga bukadde nga bulumbe tetwategeerekeka lwajja lunaku lumu n'afa bantu nga bameka abali ku mukolo guno era sibalabanga nako ate era sisuubira kuddamu kubalaba abaaziika kuba gino gyonna emiti nga bw'ogiraba gyaliko bantu gulira eryo bw'olinoonya obulungi kubukedde ttivvi kweriri era lyerimu ku mawulire agaasinga 2015 musajja eyaziikibwa mu Subi esebo lyeye Subi y'oyo omusajja
esebo kakati omuvule guno yarama nti aliziikibwa wano nga gukyali muto guno omuvule kati gukuze naarama nti nziikibwanga ku muvule nkuume ekiggwa kyange kino era tewali yamuwakanya olwafa nga tosima ku muvule gwe 2:15 ntaana yali ya fuuti 10 fuuti 10 nitujalirirako esubi okuva wansi nga bw'oliraba tekuli bbaati tekuli ki olwazingibwa mu mbogo twateekako subi okuva wansi paka waggulu era buli luvannyuma lwa myezi ng'ebiri esatu tuteekako eddala kuba lino lyoraba pya twakaliteekako wiiki 3 emabega gyoraba eno loole ennamba ey'essubi tewaliiwo ate era nalyo linnyini nebwolitankuula kuba kakati ffe tulitankuula enkuba ne bw'ebeera ng'etonnya ekinene teriyingira munda wabeera wakalu teriyingira alina bulungi nnyo yaziikibwa na bulungi nnyo n'okusinga eyaziikibwa mu seminti bulungi nnyo kuba limanyi okugwayo twongerako tuliyongererako ddala ndi mwali ataani yamutwala ffe wano ewaffe tetuserwa tetubbibwa tetubbibwa era wano tewakyama musezi mwali otugambye nti abantu bakuŋŋaana wano tokate ekyewunyisa eyo ebbali nnengerayo entaana endala amalaalo gaba malaalo esebo ag'abantu oluddi bba baziikibwa mu seminti esebo ono ye yalaama wano yalaama mu ssubi nange gye bujjaeyo mu maaso bwe ndibeera nga ntuuse okufa ndikola eddaama eryange eryawufu naye nga terifaanana bwe aa kino ye alina gye yakijja otegeera alina gye yakijja kuba eyamusamiza ye yaziikibwa mu mayinja kakati mu nkola eyedde eya lubaale lubaale bwe yasamizibwanga emmandwa gye bayita bulamu bwe baabanga bagisamiza oba nga bagifulumiza ebweru bagisimira entaana oba gye bayita ennyanga kakati baajaliriranga essubi oba essanja tegera yensonga lwaki yeyasalawo nti aziikibwe mu ssubi kuba emmandwa eyo baajaliriranga ssubi oba essanja y'obulambuzi era bajjanga basinga bajja naye kati twateekako ekkomo olw'ensonga omuntu ayinza okujja n'ebigendererwa basobola omulagula nti genda ku malaalo g'omusawo omuganda kakati twateekako ekkomo empaanyi mu nkola eyedde eya lubaale emmandwa ya bulamu edda baagizimbiranga empaanyi bwe bati okugikolera embuga tekirina buzibu yimiriranga woba oyagadde edda baagikoleranga empaanyi kuba kati wali nja gikulaga enkola gye bagikolamu baagikoleranga embuga omanyi bulamu alina engeri za mirundi ng'ebiri ze bamusamiriza basobola okumubikka oba obutamubikka ne bamukolera embuga bweti nga bw'olaba kino ne bamwetolooza empaanyi eyo nkola ya buwangwa yadda omuvule gwe guliwo gukaguka gwesanga wesanzi nga noguno guzze oba nagwo mwali muteeseteese gubeerewo omuvule gino emiti guno musambya guli muvule era ndowooza olaba ogutalina kubeerawo gwo gwakoonoka gwo gwakoonoka oli ayagalawo omuvule gwamerawo gwokka abatulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere mwebali nyo mwebadde bakubate nga mutulaba kino kya byafaayo naye baŋŋambye nti ne ku mitimbagano gy'ekiri otugambye nti kyaliko ku mawulire olwedde wano bwe tulaba waliwo buno obuwanvu busukka ku muntu owa bulijjo oba ng'otunuulidde eri n'eno esebo ziringa sundi mmeka okuva wali eri wali ne wali zaali fuuti 10 muno ne mukukkirira 10 n'omukukkirira zaali 10 abantu kakati obuzibu muzeeyi yali mukwano nnyo gw'abangi
kubaka kati ngabo olabye stage eri ya boda boda ekiwenda yatandika kuyengera eta bantu wano neye busika bwe kiri kakati abantu abo bamumanyiranga mikwano je nga abanyumize emboozi era yabibagamba nga nti nze bwe nfanga mu nziika nga muki musubi abafamily baagezaako okumuwakanya byaafe ebyo tetujja kubikola ki tetujja kubisobolera n'atubagamba abawakanyanga nti nze mmwe ali batasobodde okirekanga abali nziika webali era baaliwo era bw'otunula ku vidiyo eyo nga bamukwata nga basimentaana baasimanga bawaga nti muwage tezinnawera Ee, kuba yali yakibagamba nga bakimanyi. Naye nga gw'olowooza nti baali basaakaanya kugamba batuukiriza ekyo bajjasi baali baagala bwagazi kusaakaanya mu busaaka. Yali yakibagamba nga bakimanyi. Kuba ekintu kye tekyali kyankiso yakigamba nga buli muntu. Naku mmeka ezakuliza 10. Baakisimira olunaku lumu. Olumbe baaliwo lwa nnaku mmeka. Olumbe twalukumira ennaku nnya. Twalukumira ennaku. Ee nakyo yakidamba nti amalanga ennaku nnya ku nsi. Yabagamba kyali kigenderwa ki? Ekyennaku ennya. Bantu be bonna kukungaana kuggwayo. Era nze wano nalaba omuntu gwe siddangamu kulaba. Gwe siddangamu kulaba. Kuba tabuni ezo nga bw'ozirabye okuva Gayaza, Namulonge, Busiika, Kiwenda tezaasigalamu bantu. Twogera ku muzeeyi gwe tugamba nti yaziikibwa mu Subi. Newankubadde nga tetunnabategeera amannya ge amatuufu. Amannya ga muzeeyi. Manya ga muzeeyi yali Edward Sebanaakitta Kibajjiro. Kibajjiro eryo lyali linnya lya jjajjaffe nze gwe nasamirira. Yaliwo emyaka ndowooza nga 200 emabega. Naye kiwanuuzibwa nti yali mulaguzi wa Kabaka Ssuuna Wamala. Yali mulaguzi jjajjaffe oyo kakati nze gwe nasamirira. Yali mulaguzi era awo ekyobulaguzi ffe wano tukyekakasa. Kuba ng'era bw'olabye abantu b'osanzeewo ffe otuula butuuzi ne nkubuulira ekikuleese kuba ye lubaale omutuufu so si kugamba muntu nti ekikuleese kyeki gwe otuula wali nze ekikuleese nze nkikubuulira bulaguzi bwa dda sobola n'okukubira mu ttooki ebiseera bye eby'omu maaso nti aa kino kiriba bwe kiti okutimba ki bw'otuba nga tutudde wali ate kiriko ki Lubaale tebamutembeeya aba n'embuga ye w'atuula abantu abajja ku mukolo bwe baavaawo bigambo ki bye mwawulira yaddako okuwulirwawo abantu nno munnange nno bo baakitwalanga kinyumu abasinga nze kye mumanyiiko muzeeyi mu Kampala omwo nga bw'omulaba Kampala mu makkati kizibu nnyo okusanga amaduuka asatu ery'okuna baali tebamumanyi ng'ovuddeko omulimu gw'obusimize gw'otugamba mulimu ki omulala gwe yakolanga talina mulimu mulala baawo okujjako yatugambako edda mu myaka gy'ataano nga tannaba kukola mulimu guno yasuubulako nga bw'onoosuubula ente bwe bito naye era byagaana n'awunzika nga gwe guno omulimu gw'akoze emabega wange tulaba nga waliwo ka distance katono nnyo n'ewaka naye yagamba nti munsemberezanga eri bagiyita mbuga kino kye kiggwa mu Luganda ekiggwa tewabbibwa gwe bwe babanga bakutenda nti oli mubbi jangu obbewo otambula ogende bwe babanga bakutenda nti oli mubbi gwe jangu obbewa n'ekintu ente zisulaawo wano mabega erindowooza lwakuba nti biraalo kugenda kugira twalina ente zisoba mu 10 nga zisulaawo teri azikwatako kwe twesigama kati nga bwe nkugereza nti kano akabira kaali kamufumba bwe yajja nti nalina kino nekino mukizeewo muba mulina kumuddiza bibye nga bwe yakola ki nga bwe yabirina obutavaamu lusu owange bintu bye olusu olw'omufu tewali ddagala lyebaamukuba bamuzinga mu mbugo nga kikumi naye tewaavaayo lusu ate era siruwulirangako sikiwulirangako tetwakiwulirako
okukira wanse Fuuti 10 era advantages ne yem neera kati kankugambe mu kino vambi n'abantu kakati ffe aboolwaleero omanyi kakati olengera ffe abantu boolwaleero twayonooneka n'ebyenfuna eriyo omuntu asobola okugamba nti lubaale taliiyo lubaale gyali ebyaddala akola ki gyali ate eriyo omuntu gugenda nempulira eyo linaakugamba nti lubaale nsobola omukusabira n'akuvaako nze ndi wano naakamala naye emyaka 15 naye simumanyi bw'atunula kakati ekintu ky'otamanyi bwe kitunula kiweemu obudde kuba ky'otayise nti jangu tosobola kigamba nti genda okitegeera kakati olaba nga bw'obadde ogamba ku ky'olusu waliyo sitoori esinga ate ku ekyo nga bw'okiraba waliwo omusajja eyasamiza taata baamuyitanga Rafaeri Liyazi namulabako n'amaaso gange yakeera enkya n'alaama nga bw'onsanze nkola wano n'akola ssente ze yamala okukola ku balwadde n'alaama nti olwaleero luno ngenda kufa wabula bwe mmalanga okufa nti mumazanga ennaku 9 ku nsi ennaku 5 ezisooka ngenda kuba sifudde ekiro ekyenkuba kigenda kutonya mu malya g'ekyemisana nga kirimu omuzira kyekigenda okuntwala n'agamba abaana mugira mulindako okukaaba sinnaba kukola ki kufa byenkugamba Yaffa 1997 sibbanga ddene nnyo nga ntegeera nalimu namulabako n'agange kakati bw'amaliriza okulaama byonna n'agamba nti mumpangangako mayinji okuva wansi paka waggulu kino ne kino ne kino ne kino ne kino n'agamba abaana nti mungolole ne bamugolola n'akutuka oba nfuna bulungi kakati era bwe mpulirira abantu abagamba nti lubaale taliyo kakati ago gonna maanyi ga lubaale omusajja oyo gwe nkunyumiza bakugamba nti mu mwaka gwa 1996 mukaaga obote bwe yawamba Muteesa Yesu olamujulume n'agaana okuwa omusolo ne bamukwata ne bamusibira mu kkomera n'ekkomera ne gye buli kati ekyaliyo n'ebyafaayo bwebiri enkeera ne bamusanga ebwe lwalyo n'alyoka agamba nti njagadde kubalaga nti lubaale wa Buganda gyali era alina amaanyi yadde obote yawambye Muteesa niyo bwakabaka buliddawo tebwaddawo Isaac ali bize nnyo omulimu gwa gukwasaganya wano naye mwebanye mwebalire ddala mbakubiriza subscribing okusharinga commenting Sako n'okubunyisa omukutu gwa Uganda Byogere kyonna kye mwetaaga okubatenga mumanya n'okudda wano era nja kudda so okubatenga tubimanya wino okubatenga bibeera nze Kakalaamu the answer kulakatula n'ensi yange Uganda atakumira mpera ku nkumire subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.